on the three lines of our own diagnostics. Mu mwezi gw'ekkumi omukulembeze w'eggwanga yayongera okutagulula ku muggalo era n'alagira ebisaawo by'ennyonyi n'entambula endala okukola naye nga batikka mu makati g'abasaabaze be batwala. Provided everybody is putting on a mask. Kyokka ku bazibbaasi ezifuluma n'okuyingira eggwanga kirabika kyasigala mu bigambo anti abazikolamu bali mu kaaba oluvannyuma lw'obutakkirizibwa kusala nsalo ndala. Watu bali tusuubira nti first October tinaffe tunaba tutandika naye kati ekizibu ekiriwo nti tulina ba customers batukubira baagala bintu naye engeri nti airports zonga zo zireeta goods from kuva mu nsi endala n'abantu naffe kye tusaba nti batugulirewo. We are seeing the aeroplanes are operating, the interstate bus are not operating. Yazigurawo mukamwa naye teyakiriza bus okutambula ate borders zaffe abantu bonna ekibangwira ze bus ze zibatambuza. Abakozi ne bannanyini baasi batubuulidde nti ebidduka byabwe baabisimba dda kubanga tebakkirizibwa kusala nsalo ekyongedde okubanyiga olwa COVID-19. The Ministry of Health twagala otutangaze kino mashini zino baasi zezitambuza COVID oba ali mu bantu. Bw'abanga ali mu bantu lwaki emubakkiriza esala ensalo? Genda Malaba, genda Busia, kye kimu. Kati ekitegeeza we bituuse bakama bafesawa yonna tuyinza kuwulira nti kampani bazigaddewo kati tuli wano tubonaabona. Kye basazeewo kwe kuwandiikira ebbaluwa eri omukubiriza wa paalamenti nga baagala abayambe ku mbeera eno kubanga abasinga ebidduka byabwe biri ku mabanja okuva mu bbanka. Era ne bakama baabwe baali bagezaako kubawa omusanga naye tebakyasobola bbawa olw'okuba tebakyayingiza. Ekyokubiri, banyini baasi abagagga baasi bazifunamu looni. Nga bakulembeddwa Moses Baleke ow'ekibiina ekigatta abavuzi ba bbaasi bodaboda n'ebidduka ebirala baagala waakiri bakkirizibwe baddemu okusala ensalo bakole emirimu gyabwe. Nga tusaba paalamenti eveeyo actually egula abantu bano naye nga twasaba nti speaker ayite olukuŋŋaana mwana ayitira Minister of Health ayite Minister of Works ayite ne Minister ya Labour naffe n'abagagga abanyini baasi za interstate. Ekyewuunyisa beebuuza nti baasi ze ziyina ekirwadde kubanga ne bwe batuuka ku nsalo abasaabaze bakkirizibwa okusala olwo ne balinnya endala. Tuwandiika ebuliki omusaabaze yenna teriiyo lunaku lwe mwali muze kasookedde baasi ezitambula ogamba nti nno tulabe tukebedde abantu ebaliwa abalina ki COVID. Kinajjukira nti mu biseera ebyayita abavuzi b'ebidduka baali bamu ku abo abatambuza ki COVID-19 naye embeera yagenda ekyuka mpola. Mu kiseera kino omuntu yenna ng'agenda okufuluma naddala ng'akozesa ennyonyi ateekeddwa okukeberebwa n'afuna satifikeeti emulaga nti akebereddwa COVID-19 essaawa 7:00. Chris Malimu Semakula, BBS Refaina, agesikika mu ddiiro lyo. Obulwadde obwo obwa ssennyiga korona obabuyite COVID-19 abantu bangi bakyagenda.